abakuuma entaana bwe yazuukira baafa bayeebaka tebategeera kyakoze ki waliwo natekitegeera baali ku ntaana babagambye nti bakuume Yesu naye omusajja essaawa bwe zaatuuka ennaku ezi Kibuyaga yajja Musisi najja bano baali mutwe ne babanga abafudde amaanyi gali gabatuulako that they could no longer see him resurrecting. Waliwo akyalowooza nti ali muki? Today is the third day emagomba akoze eki? That's why I put on black because of the great faith. It's a symbolism of the great. And today is great faith. It's a symbolism of faith. But Julius, we have a montana in Nangatiario. After Nakazinda, that's the ones in Yamani. Amina. Yarina Kazindalo. Yemulamo. Yemulamo. Yazukira. Maria Magdalene dobozi omusajja siryagalamu okujjako eryange kubanga lyalimu abasajja agambe tegalimu abatala tugende yazukira Yesu Kristo yazukira Petero. Yesu akoze eki? N'abasajja abagende bakola ki? Tutandikira fa awamu fembi. Yazukira.
energy and limited power. Mugamba awangudde. Takyali muntaana. Wasigaddeyo bigoye. Ejjinja terikyaliwo. Kati mulamu. Kati awangulwa. Era omuyinza abukuwadde. Kati gwe Yesu buli kyokola kirabenga omukono gwe, kirabenga amaanyi ge, kirabenga obuyinza bwe mu linnya erya Yesu. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he knows my future, and life is worth living just because he lives. Because he lives. Ali n'olugalo mukubeko kitegeeza. Ali n'olugalo mukubeko kitegeeza. Because he lives. All fear is gone. Because I know he knows my future, and life is worth living just because he lives. Kinamuka kuba mukono ogw'omwoyo. Sent his son, they called him J.J. Julius. He came to die, to heal and forgive. He bled and he died to give my pardon, and the empty grave was nothing proof. My Savior lived, my Savior lived. Because he lives, all fear is gone. Buli abeera amanyi nti Yesu mulamu, oba omanyi n'olwekyo kyatumalako. Buli abeera amanyi nti Yesu yawangula amagombe n'akasuka ejjinja eri, manya buli mbeera eba ekutuddeko naawe ojja gikasukawa. Buli abeera amanyi nti Yesu yawangula byonna, buli ekijja nga kirwana naawe oteekeddwa okukola ki? Kati kankubuulira ekyama, ebimu ogenda bikubanga tebitegedde. That's why omwoyo yampadde Sarah over this bracelet. Deep in the night, I wrote this. Buli omwana afuna akantu kano tokambala bwambazi kunyumirwa nina. Amanya oluzungu, this will be your word. Good morning, Holy Spirit begins from the cross. Good morning, Holy Spirit on the cross. Enable me to bear your fruits in Jesus' mighty name. Bw'oba ofundikira wano omaliriza with Jesus Christ. Bw'oba otandika with good morning, Holy Spirit. Ngenda kalekera omuntu wano ajja kubeera nga akabayisizaamu. Good morning, Holy Spirit, on the cross of victory. Enable me to bear the fruits of your spirit in Jesus' mighty name. Ng'otambula. Kalira bw'obanga ogenda kunoonya omulimo, please go meditatively. Good morning, Holy Spirit. Twabeeranga n'akayimbe akagamba
Good morning, Jesus. Good morning, Lord. I know you come from heaven above. The Holy Spirit is on the floor. Good morning, Jesus. Good morning, Lord. Go meditating upon the power of the Spirit. Wagenda okutuukira naye statement omwana yatukolako wadulumu bakuba kujja kusinza lya yakantu katono basiibira ddala oluusi bw'ojjanga olidde nnyo muzitowa. I loved that statement naguno gwakankajjuke bw'oba osaba essaala eyo oba onafuya mubiri gwo buli lwonafuya omubiri gwo omuntu w'omunda avaayo ate Katonda yagala alabe muntu wanti ow'omunda. Kati lwogamba good morning Holy Spirit on the cross of victory, enable me to bear the fruits of your Spirit in Jesus' might. This is a meditation tool. It's a focus tool. Oli musala yo kati atinde bakigende kikuta kutinga bepa omanya wokomye because you're focusing your spirit to the Spirit of the Most High God. Oyagala ebyoyo bikwatagane kubanga ebintu bino bituyamba okuddizibwa mu kifaananyi kya Katonda. We are surrendering to the Spirit through meditation. Amina. It's not a rosary, it's just a bracelet to help us meditate better. Amina. By the power of the cross. Amina. So Yesu watuwa mwana we tukiriza ati mulamu era mulamu yafa mu mubiri ne mu mwoyo muki era akyali mulamu. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Tomorrow will be better. Amina. Mukama yabalo batuusa ku lunaku olwaleero. Mukama yabalo baleta ku Good Friday. Buli omu n'aziika, buli omu n'akola ki? Today you have come to witness the power of resurrection. With the two meanings. The first meaning and the second meaning is begenda okusinziirako ebyo. So that you can understand the power that raises the dead. The power that is going to give you whichever you are asking. Amaanyi agagenda okuzuukiza buli kimu ekyakola ki? Kyekikuleese okuwitnessinga amaanyi ago agagenda mu ntaana ne gazuukiza ebyali bifudde na guno gwakamalamu. Amina. This is the power we are celebrating today. And you are saying, will you happy Easter? Happy Resurrection Sunday. Every Sunday is a resurrection what? Sunday. Najano yanjawulo. This is the pivot. Munaku zonna ez'omwaka olunaku olukyasinza ekitiibwa n'amaanyi lwe lwa Easter. Obulokozi bwaffe obusinziira singa yali tazuukidde twali bale tumuselebrating nga bwe tuti naye kati lwakuba yawangula amagombe. That's why you come to celebrate him. Amina. So this is the pivot of our Christian faith. This is the pivot of salvation. How do you call the pivot? Amina. So whoever comes to celebrate Easter, it's my prayer. Mukama Katonda taking a charge of whichever has been taking charge of your life. Mukama Katonda jawo buli jinja eribadde lifuusa jinja bulamu by the resurrection power. Today we want that resurrection power. Amaanyi agazuukiza byonna ebyali byafa. Amina. It's my prayer. Mukama tukwaniriza olunaku olwaleero. It's your day of resurrection. It is your day of salvation. Buli mwana inazo olwaleero Mukama leka utinesinga amaanyi g'okuzuukirako, leka utinesinga amaanyi g'ekigambo kyo by your spirit mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu.
to the Catholic faith for having lost their leader, and a great leader indeed, Dr. Cyprian Rwanga. I can't forget some of these people. They contributed a lot of my money during my fees. So these are some of the people really with the deep sorrow mukama amusasire byamusobako, because you can no longer do anything. Kati yali katonda yamanyi oba yali ku kituufu oba ku kituufu katonda yakoze eki. For us we can say anything and everything good ne mukama katonda yasinga okumanya. So that's why okumusabira n'obutamusabira, he's already where he's supposed to be. This is the challenge with the faith. Ne mukama amusasire byonna ebyamusobako indeed. Amusasire, and condolences to the Catholic faith for having lost Dr. Cyprian Kizito Rwanga. Ataka deke kamwe mabega, they had lost Bishop Kakwa. The Muslim community lost Muzata, the only man. Bagamba byonna tubakuteka mikono gyani asinga okumanya ebyama abasasire nga bavudde ku musalaba. I saw him nga basula omusalaba tebamukkiriza ku witness nga mazuukiro. So mukama abagumye ate abanywezi, ate ekisingira ddala obukulu abawandiike mu kitabu ky'obulamu. Okufa weekuli ne basangibwe nga bali mu kitabu kyaki, ekitabu ky'obulamu. Ebyensi weebiri ne n'ebyeggulu weebiri. Ensi eyinza okumala with human philosophies and understanding and regulations, ne katonda ng'ayagala kimu obeere mu kitabu kyaki eky'obulamu. Oba wasoma oba tewasoma, oba oli mwavu oba oli mugagga, akwagala mu kitabu kyaki. So it's my prayer, mukama katonda abantu bonna abawa obulokozi. It's my prayer indeed, abantu bonna bategeera obulokozi bwa mukama. Naye okusaasira kwange sincerely, and the whole church we convey that to the Catholic faith for having lost that man. N'abonna abafudde in other religions, mukama abasaasire ne mu kyonna bafenga nga bali mu kitabu ky'obulamu. Nze kyempulira, kubanga okufa tteeka, okufa ki ate tebamusaddaase. Akadde bakatuuka omuntu akola ki? Omubiri guvaawo. The body is put to death and the spirit is made alive. Amina. Eno baluuni ezimbye bweti kubanga mulimu ki? Omukka bwe guvaamu baluuni yeesinga, naye omukka guba tegufudde, spirit eba tefudde. Kati abaana baloko n'amajagala nti bategeeze omuntu bw'afa muleke gamba nti gundi amusaddaase. This is a sign of myopicity and backwardness, because death is a must. Death is a must. N'ate ababeera mu Katonda ekibagana okufa kiri kimu, kubanga babadde mu kigambo kyani. Whoever is in the word of God is just transformed. Akyusibwa okuva mu mubiri guno n'atwalibwa mu mubiri omulamu, which is the spirit. Amina. Yenjawulo. Naye ate aba omubiri guba gubuuze, naye omubiri guba muki? Kati abaana balokole kibatawaanya nnyo. Ate omwana omulokole afa atya? Nedda entegeere eba ekyali ntono. Olaba ne Yesu bwe yafiira ku musalaba ne bamuziika, omwoyo ne guzuukira, amagombe tegasobola kumukwatirayo. So buli alina Katonda amagombe tegasobola kukola ki? Omwoyo gwo gukomawo ne gukola ebirungi, gukomawo ne gusinzibwa. That's why he comes back as the Holy Ghost. And right now we are worshiping him, we are celebrating him. Kubanga tiyafa, yekka agenze amagombe n'avaayo. Isaka akyaliyo, Muhammad akyaliyo, Buddha akyaliyo, abasigadde bonna Mama Fina ajja kubaayo. Naye awangudde amagombe ali ogu? Ali ogu? Kati abasigadde bonna bakola ki? Basigalayo. Yeebazibwe Yesu. Kati okufa tekyeraliikirizanga muntu, except obadde otya, weosanze weetegese otya, kyekyokka. Bayiga baali badde bakyaliwo, naye bonna ebibiri gye bali tukyagiraba. Emyoyo weegiri n'ebibiri tekyakola ki? Kati mbasaba kino ekyo tukitegeere bulungi.
nti okulokoka tekitegeeza omuntu omubiri tekujja kufa. Omubiri gwava mu ttaka guteekeddwa okuddawa. So oli bw'ava oli ali begambanga nti no oyo bamusaddaase bamukoze kino kirabika bamuwonse oba mutamanya. That's why njagala Mukama buli omu wa Bayibuli asomenga ki kubanga ebyawandiikibwa bino tebirimba. N'oli bw'aba atambula butambuzi kyangu nnyo okubula. Nati ne bawuliza ekigambo nali kiteeka mu bikulu kyangu nnyo okukola ki okubula. Because okufa teeka naye okuzuukira nalyo tteeka ate eri omulokole ozuukirira ddala n'obeera mulamu for life. Amiina. So Mukama asaasire mukadde waffe oyo. The Catholic faith did a lot of work in educating me, informing me into a great citizen of Uganda. Naye Mukama n'abanzijako n'agamba gw'oteekeddwa okubeera musumba. Not according to the regulations of the world, but according to the standards of heaven. Yanzija mu mateeka gaabwe n'ateeka mu mateeka ge. Yanjagaza ebibye n'anzija ku byensi. Kati ensi byali enteekeddemu. Take the canon law, take the dogmatic theology, twala bine n'agamba gwe kujjayo njagala obeere wange. Naye I cannot fail to appreciate them for having groomed me in that academic sphere. I cannot fail to appreciate them. Ekirungi tukisiima. Naye ate Mukama yali abakozesa okunfuula kyendi. Owali wategere kyeŋŋamba? That's why abasoma omutabo wange mulaba in the background. I did not become a born again to fight my mother religion. No. Just pray for them also to be saved. Kyekyandokola. Nabo balabe kye nalaba. So that they are not lost in the human philosophies and the theologies. So that they get the revelation of the word of God. So that the word of God says you must be born. Not a Catholic. Please, not a Catholic. Not a Catholic. John 3:3 says you must be born. For me, that's the starting point. It has never told me that you must become a Catholic. Yes, you are you were supposed to be a Jew. But actually, did a Jewish religion. Then I give Christianity. So Christianity hinges. Yet all ku Yesu. Obuyudaaya tebwatolera kwani? Nava mu Katoliki n'enzira mu bulokole. Yesu yava mu Buyudaaya n'adda mu Kristo. And started Christianity. Amen. So I'm not obliged to obey religions. I'm obliged to obey my master, Christ Jesus. Let us have Mukama for them. Kubanga nobody know mulimo gwo bakola to shape the nation. But at the end of the day, they must be born. And their name is written in the books of life. Ekyo kitwala Katonda. Tekako sin. Ne wali sembezeri. No. Bobo wandika tandikirawo. Sin. Teko kaife ni gwe katika dasha akawanfu. Tekako sin is paid. Paid. Tekako kigambo paid. Don't repeat. That's a repetition. That's paid. Once tekako death. Tekako also paid. Tekako wansi poverty. Abakitegedde bakitegedde dda. Poverty tekako wali also paid. Tekako paid. Wansi tekayo failure. Tekako paid. Waggulu abasooka tekayo rejection. Tekayo paid. Tekayo makati awo. Tekayo bondage. Stroke curses. Paid. Kati wano tekako wansi bikyali bingi ne tekako akasale bwo kati akawanvu. Tekako grand payment oba grand total. Grand total equals
Take a look at you pause. All paid. Take a call, all paid. By the blood. By Katulira. Buli abadde n'ekibadde kyo bakisasulidde dda. Buli abadde n'ekikutawaanya kyasasuliddwa dda. Bw'ebeera kansa bakisasudde. Bwe kiba kirwadde bakisasudde. Actually waliwo omusaayi ogwayiise by Friday nga gusasulira ki kyonna kyobadde oyogerako. So everything is paid. Why is it being paid? So that you attend the Freedom Center. In other words, byonna bisasuliddwa bw'obeere wa ddembe n'okukirawo. When all is paid, it means man is a free being. Man is a free being. Kati tokyalina kikutawaanya kubanga buli kimu kikoze eki. Gawuni bagisasudde. Ringi bagisasudde. Vani bagisasudde. Omwenge gwe banywa abasigadde bagusasudde. Amazzi bagasasudde. Emmere bagisasudde. Kati gwogenda kusasula ki? N'okukumba waliwo akwambazisa amaanyi agenda kutambulirako ye Yesu. Bwe kikyo weetaaga kubaawo so that akolere mu ggwe. Everything has been by the blood. Titwawangula wa musaayi umugusi. Mukama But now, from that perspective, banji wabulira ati wabakoma. Nato genda kulaba ebbanja litawaanya omuntu. Neryakola ki? Okugaanibwa kutawaanya omuntu. Ne kwakola ki? Death is disturbing people. Naye nga bakola ki? Bought by the blood. Purchased by the blood. But why are they still disturbing people? Why? Ensonga erieki gamba ensonga eriemu. Gamba ensonga eriemu. Gamba ignorance of he who paid the price. Gamba obutamanya obwoyo eyawaayo omutango kyekitawaanya. Kyekitawaanya kyokka. Nkugambye genda ewa Joy nesudde emitwalo gyange egi ogyeyo enkota y'ettooke ne Joy akimanyi akati olugendo gamba nedda tebasasudde kankuwa eki bakugambye bakoze eki gwogenda kukola ki era gw'omaliriza okoze eki ani alina ekizibu ku babiri kati oyagala Joy azigaane bw'aba mukumbanya ajja kukola ki kuzitwala anaaba musobya gwali n'ekizibu eyakutubye kugambe nakoze eki kati omusajja yagambe yesasudde yakoze eki naye osanga omwami omusalaba akyagwetisse ogw'obukaawu naye nga obusungu bakola ki babusasula nga teyagala kusonyiwa naye obutasonyiwa bakola ki babusasula obwolunkulu n'olunkulu bakola ki
Nagamba kwe kyenjagala ekifuluma mu kamwa wako is righteousness. Butuukirivu bwokka. Omusalaba gwenjagala okulaba nga weetisse gwe musalaba ogw'obuwanguzi. Gwe musalaba ogw'obutuukirivu gwenjagala okulaba nga okola ki? Nagamba nedda. Ate omusalaba ogw'obutuukirivu bannange omukola obulungi wamma musumba omuntu bw'omukola obulungi ate oba kukola bubi bakugambe weetikka omusalaba ogw'obutuukirivu. Oba kukoze bubi gwe mwagale, oba kukoze bubi gwe musonyiwe, oba kukoze bubi mugumiikirize. Gwe musalaba gwayagala okole ki? Kubanga guli wali togusobola. That's why Katonda yayambala Katonda mwene. Katonda yennyini yayambala omubiri. Yayambala omubiri alyoka atuggyeko bino ebyali bitutwala gwakufule wa ddembe. Akakano omusajja yatwagala nnyo. Twabalaba Katonda ono olusintuka ne mugamba Afirika watusiriwaza nnyo. Yatuwa nnyo n'atusiriwaza. Era ebirimu bye yatandika okutonda yatandikirawa mu Afirika wano, most likely mu Uganda. Mu Uganda wano Katonda we yasinzira n'akola ki? Bwe yatuuka e Uganda n'atusiriwaliza ddala. In other words, yatuwa nnyo n'akagulu n'awanika. Aga Uganda Mukama yatusiriwaza nnyo. Whichever thing yakiteeka Uganda wano, yakiteeka Uganda wano. Naye ate kiri kimu be yakiteekamu Sitaani n'abaziba amaaso. Gasa bawulira abasajja abakuba enjiri ngaso bagamba jangu tujja kusasula ng'obukadde 90. Jangu eyo tebadde bakutegeera kola ki? Nange ne mbagamba nedda bateeka mu kigagga zooni nange amaaso ne gakola ki? Kanange kanzibulanga abalala. Amina. Bwe munaatwagaana n'azibula. Let me tell you, Katonda yatuteeka mu kintu ekirungi ekyeddembe. Ne Sitaani najja n'akola ki? Agamba twagulibwa musaayi. Bw'oba oyagala kitegeera genda oleete embuzi. Bajjajja bakulwanirire. Bajjajja bafiira ku musalaba. Ignorance of the word. Ignorance of the word. Then the moment you get to know the word, nejikyawangula ku musalaba. N'okutya kuba kugenze. Ke kayimba kamutera okuyimba. I am no longer a slave to fear. You are no longer a slave to what? Nti buli akikulumba oba omanyi yaliwo yakola ki? Actually waliwo yakisasula. Ate yamala gasasula yakisasula na musaayi. Bali bakuwaddeko bouncing check. Check etali ntuufu bw'ogiteeka mu banka ebouncing. Yesu yatuwa bouncing check. Yatuwa a full-time check. Nti wogiteerayo bapa akumba kaliwa sente. Wogiteerayo bapa owangulirawo. Kutenga kigambo ekyo n'otambula nakyo. Era believe bantu bangi bali katuuti olwaleero bayigiriza ku mazuukiro. Naye n'abagayigiriza tebagamanyi. I saw nine angels. Nenga basumba. The Spirit told me abo bali katuuti basomesa ne tebategedde mazuukira. 9. It was only one. Eyabaddewo ng'ategedde. Era so buli omwaso bawusoma ebyawandiikibwa entaana ne yeggula. Hallelujah. He is risen from the dead. Hallelujah. Agenda kuddayo ewaka akuba omukazi. Agenda kuddayo ewaka aboggolera obwana gwe kati laba enkoko eno. But he has done what? Sure, has he risen? Has he risen? I was shown 9 of them. 9. In other words, abasinga bonna tebategedde. Kubanga olunaku olwaleero lwe muntu ateekeddwa okutegeerera ddala. Amaanyi agamuwangulirwa ne gamugibwako ye n'aweebwa eddembe. Amina. That's why the concentration is on the word, which is true on the word. But do you have the revelation of the word? Have you got the word? Otegedde Yesu kyakugamba olunaku olwaleero what you're supposed to achieve. Olwaleero Yesu akutegeeza kimu. Nakugira obupangisa genda ozimbe. Nakugira ebbanja genda owangule. Nakugira obutakola
nakugira kwemererwa genda wangule nakugira wakibi twana zirungi. That's why walonye nakusabira amazago mukabanga musaba kimu ayongera okafuula omusaayi gwe ayongera okafuula. It's a double blessing. Wow, it's a double blessing day. It's a double blessing day. Azukidde atakuwa n'ekyokulwanyisa akuwa n'ekyokulwanyisa azukidde amagomba agawangudde ate otwale n'ebyo ebyamufukumukamu ng'ali ku musaalaba. It was blood and water. Bintu byali ebi bibiri bye byamuvamu mu mbiriizi musaayi naki era olwatonya wansi ensikiza yakwatirawo ne bagamba oli omusajja afiiridde ku musalaba abadde mwana waani bye byatestifyinga nti abadde muki osanga singa tebyayiika era bantu basi bagamba ono ye mubbi nga Barnabasi naye omusaayi omuntu kadde bogende wa Dr. Sipiani Lwanga Saawero n'omufumita omusaayi gwafudde eddakafe kye gwakazadda naye ogwono ali ku musalaba afudde naye amazzi gakola ki gakola ki gakola ki. In other words, when he dies he breathes his last, he releases the spirit there and then omwoyo amuta. That's why omuta okugamba ekimu Jesus the unlimited power yali takyasobola kuzibirwa kkubo yali takyasobola controlling anything yali takyasobola. That's why ensi yayuguuma ensi yatawaana nnyo okulaba nti omusajja akoze eki avuddeyo emagombe entaana njere awangudde. But what does this mean in the spirit? Yes is the word. Jesus is the Son of God. And being the Son and the Word, tasobola kola yekka nga tewali mwoyo. Kati guli omwoyo gwe gwamuyamba okuva emagombe. Gwe gwamuyamba kola ki? That's why Abarumi 8:10 agamba amaanyi agamujja mu ntaana bwe galituula mu ggwe n'ebibe byonna ebyali byafa bigenda kuzuukirira ddala. Singa yali yekka nga talina mwoyo era amagombe gali muwangudde ne lwakuba yali alina ki omwoyo. That's why yewaddeyo wakitaawo atulekera ki omwoyo. That's why he said it is finished, it is consummated. Kiwedde meaning what? It's done. Buli kyoyagala ki after meaning all is done. What? It's done. Buli kimu kisasuliddwa buli kimu kiwedde. That's why he says all is done. Kati kambawo omwoyo wange abeere nga abajjukiza ebintu bino nga abasomesa ebintu bino nga abategeeza ebintu bino nze kanzireyo ewa kitange mu kitiibwa kyange ekyasooka kubanga mmaze okubasasulira. Famuza bwe nabanza okusomera lyammwe nesasula school fees okyajagazaki nti ate dali jangu ate lisiti tekugambye nze lisiti byonna nabimaliriza lwaki oyagala manya lisiti. Kati yo olwamala okusasula ebyo byonna n'addayo ewaani n'agamba kati ate omanyi bali tubalekera n'abagayidinga anaabakuuma yaani. Kati gwe nange twetaaga ki nti omwoyo omutukuvu wabeera wakuluŋŋamya n'akutegeeza ebyoli bye yakola n'akutegeeza nebigenda okukolebwa kubanga is the guide. Amina. So ekyo bakiteesa bwe batyo era tuluŋŋamizibwa omwoyo oyo okugyayo ekitiibwa kya Katonda kubanga Yesu tumulaba mu mwoyo, is in the spirit. N'ebintu bye tukozesa bye manifestinga ekitiibwa kye bye biraga ekitiibwa kye. That's why the grave amagombe gati gasobola muwangula. He couldn't be overcome by the grave. No. Because his power. Tiyalina bubeezi man, but himself is power. Ejjinja obujjali tesobola muganda kuzuukira. Lwaki otebaza Mukama ku lunaku olwaleero nti gemaanyi agataliiko kkomo, gemaanyi agataliiko Jesus Christ Jesus is the unlimited power. Yawangula amagombe. Yawangula ki? Nsomerako Olunyiri 16 olunyiri olusooka Mark
Mark 16 Mariko I think it was as Mariko Luke Mariko Matayo Mark somera ko lunyiriro 16 awo sabiti bwe yaggwako Mariyamu Magdalena ne Mariyamu nnyina Yakobo ne Salome ne bagula ebyakalosa bajje bamusiige bakole ki bamusiige eyange egambye ne bagula spices and they went to anoint Jesus' body. Today you have brought your water for anointing. Amen. So say go asose. But the anointing started a long time ago. Yes. We are going to anoint this water. Amen. And it's my prayer. Nga bulijjo. Mukama ayogeza amaziga ago mu linnya lya Yesu. Amina. Abeko kyagogeza. We are going to anoint. Nabano nga bakola ba Maria Magdalena bajja ku anointing abubiri gwa Yesu. Nawulira olunyolo kubirika olugamba. Awo bwe bwakyenkya ku lunaku olusooka mu wiiki kati buli akubuuza ate ffe Katonda tugamba tusabenga ku ki? Answer you know one. The very early on the first day of the week, the first day of the week is Sunday. Amina. Is what? Sunday. That's why tujja kusaaki Sunday as a salvation Sunday. Tetugendera ku Sabbato kubanga Yesu gwe tukkiririzaamu omwana wa Katonda omulamu yazuukira ku first day of the week. First day of the week yetuwa obulokozi. Sabbato si yetuwa ki? Obulokozi. Ngambye ntyasa buliba. Sabbato si yetuwa obulokozi. First day of the week Sunday yetuwa ki? Kyobola batujaguza ki? Sunday. Other than Sabbath. Very early somo lunyiro lwokubiri. Very early in the morning. Awo bwakyenkya ku lunaku olusooka mu wiiki enjuba bwe yali yakavaayo ne bajja ku ntaana. Ne bajjawa? Ku ntaana. Somo olabe ekyaddirira. Awo baali beebuuzaganya bokka nti ani anaatuyiringisiza ejjinja. Nga baali bakazi. Kati nze ne Sawuli batuli baki? Kati mutwale tuli bakazi. Maria Magdalena nani ne Maria mama wa Yakobo bagenda kati bali bakazi kati funafu twambade biteteeye ebyabwe ebyeru tugenda ku ntaana sejula laba bamuziso ani agenda okutugira wejjinja nga kyabadde kinene ekijinja ekyo nga kinene nebe tugenda kweri tunasobola okukiringisa ekyo gwolina amaanyi aganakisinde gwogalina soma olunyiriri olulenga obagenda we ani anaatuyiringisiza ejjinja genda maaso okulijja ku mulyango gw'entaana. Ekijinja kino nga kinene abantu kye bateese ogenda we awo bwe bwatanula bwe batunuulira ne balaba ejjinja nga liyiringisibwa ku bbali kubanga lyali ddene nnyo. okiwulidde tebalina baliikirira bagenda okutuuka ku ntaana ate nga Yesu yakikoze abooluganda ulyalera ne Katonda kyeweeraliikira okyeraliikira kubanga tolina Katonda. Buli lwobeera ne Katonda n'akugamba genda okugenda aba yakijjeewo dda. Wano aba oyagala okola ekikolwa ekikutegeeza nti okola ki? Ogenda. Kati gwe kyokola situla ekigere simbula ekigere yalyoka akole ki? Akole. Wakugambira nti genda kyawedde dda. Bano baali beewuunaganya. Abakyala balina okukkiriza okunene, balina okukkiriza okw'amaanyi ne bagamba nedda tugende wati tujja tusindika fekka. Tebatya ne tugenda ate ogwinja nga gwabadde gunene nedda. Baali beesiga Katonda waabwe wati tugende tujja kiyiringisa omubiri gwe tugusiigeko amafuta n'olwagenda okutuuka ku ntaana ogamba ejjinjaga weeriri. Nsa Mukama Katonda olwaliro lyaze wano ogenda okuddayo ejjinja lyo nga lyakoze eki? Ekibyaga yakoze eki? Mu linnya erya Yesu. Yingira mu ntaana ne balaba omulenzi ng'atudde ku luuyi olwa ddyo ng'ayambadde olugoye olutukuvu ne bawuniikirira. N'abagamba nti temuwuniikirira
munonya Yesu munonyani Omunazalesi yakomererwa tababuuziza munonya Yesu Kristo yabuuza munonyani munonya Yesu Omunazalesi anga Omunazalesi bamukuba emiggo Omunazalesi bamuwandulira amalusu Omunazalesi bamwogerera buli kigambo naye ate Kristo baate basobola kumwogerera kigambo kyonna kubanga buli omu yamazadde omulinnyako kyobona bayababuuza munonya Yesu Omunazalesi Yesu Omunazalesi had some limitations yalina komokomo samuweya nga kyangu okumulaba n'omukuba ki oluyi okumuwandulira amalusu omwandulira omulabako kyobona namugamba oli gwe baabonyaabonya oli kubanga buli omu yali akyakijjukira ennaku 3 obusatu n'agamba nedda leka omusajja gwe munoonya ono tubabuulire kyali yagamba atya azuukidde akoze ki tali wano ali luddawa laba ekifo we baamussa taliiwo amina bagamba saba gwe munoonya mubadde munoonyeseza eyapangisaka ku nyumba za Gaddafi yazimba kalina abeeyekowe olwolwayagera tetugamba munoonyani ono kedi abadde asoma ebyawandiikibwa omukyala Teddy nedda bamugatte kati abeera California this is the gospel munoonyani ono gwe baali mubanja obukadde 5 mama yatandika ne banka ewakiso munoonyoli kali akola kabeera ku nyumba za muzeeyiruwanga akasimuusa temunoonya nedda kali akabona kavuga na V8 kasuubula Dubayi tekakyaliwo Mukama yebale balina babadde bakunoonyeza obadde na address gy'owulira nti siiyo olwaliro Katonda omwesi gwazuukidde agenda kukyusa address yo agenda kukyusa address yo agenda kukyusa address yo agenda kuteekamu address yo mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu bakunoonyezaawa bw'oba oyagala gundi genda ku nyumba zaani Mukama yebale ffe tebakyatugamba mugende ku nyumba za Naume waliwo omukyala abawema alina ennyumba wali kyace eri mu nyumba zaani kati bagamba mugende wali nga mwakaweta wali awali ekizimbe ekizimbe New Jerusalem olwala Mukama atuuza sitayitasiyo olwala Mukama azuukiza ebibyo olwala Mukama atambule naawe olwala Mukama buli ekyali kyofa akiddiza obulamu mu linnya erya Yesu kati nsomero lugirwa 20 bali ne bafuluma ne babuulira wonna wonna Mukama waffe ng'akoleranga wamu nabo era ng'anyweza ekigambo mu bubonero bwakiddiriranga amiina Katonda ekigambo kyakinyweza na bubonero weewaawo Yesu buli lwensaba essala za Mukama Katonda akuwa eki akabonero kekalaga Katonda mu bulamu bwo nti amazima yaani Katonda ddala omwana ono tugenda kumusala naye ate Mukama nga tewandaze gwe basala please actually madamu yaŋŋamba eka I just come back naŋŋamba naye Katonda ono alyokanga najja ate abantu abamu n'abawo okukkiriza kubanga kati muwala wange awadde bagenda kukola ki naŋŋamba I remember that word kati nno oteekeddwa okutegeera lwaki abantu baagala okubeera essimu yo nga kweri ne Mugabe sijja kugizaako naye nenekesi kyebaali basazeewo kyekyo naye ate kyebasazeewo nze sikiraba ate sigenda kukkaanya nabo kubanga sikyekola kikyolaba era ate tibyakuba olunaku olwasembayo namugamba hajati 3 days ala njagala mwana kati omba ngenda kusumulula kirala kubanga kino kyendaba naye ensi ekola ki let me tell you in life you need a prophet yes in life you need a prophet
In life you need. But you don't know program. This word I really don't know. But you need someone who shows you the right way. I can prophesy to you by the right word. But then I call a caution. Naba mubagamba olowooza nze sirowooza kigambo ekyo sikiddamu. In the spirit tetulowooza. No. In the spirit I don't think. In the spirit I get the revelation. I get visions. You see. And visions are not kulowooza okwensi. Mu nsi ey'omwoyo tulaba tetulowooza. Kati gwe kuyita kulowooza tewa abasajja abo n'ekikunabo balowooza nnyo tewola abayiiya nnyo. Kati gwe bw'oyiiya lwaki tokola byenkola? Gwe tolowooza oba nzaakulira makerere nzaakulira baprofesa bonna balina kyaki si magezi agensi. It's not sense knowledge, it's revealed knowledge. Yes. Revealed knowledge is spoken to the heart. Mukama bw'akumpaako ensonga oba oyagala oba toyagala wakiri ojja gijjukira ng'ozeeyo waka. Amiina nnyo. Yes. Kyobola obudde obusinga saagala kintu kinnumya mutima. Ekintu bwe kiba kibi nga kinnumya omutima wakiri nvaawo neewulungulula naye nga Mukama ono agenda kufunamu ekikyamu musonyiwe. Naye the spirit says no, sooka leke mwekwatiremu. Ngamba no, muleke. I over intercede. Kyobola obudde obusinga abantu abamu bafuuka saddaaka eri bannaabwe naye nga bennyini be beefudde. Bennyini. Because my duty is to say, deal with him, deal with her. Simple. I have commanded. No genda kulaba ate dealing with. Gundi omuggo gwa Katonda nga guluma. Ate tulaba gyagukuba. Owulira bulisi heat. Owulira bulisi disorder. Owulira bulisi you are peaceless. Owulira bulisi nga tobitegeera basically. Kyobola abantu bafa suffocation. Bawuleko nti yafudde ekikutuko. That's the kind of death. Nyenga tabali na bulwadde buno obutawaanya. Mukama yateekawo abasajja ne baswaza omulabe. Nsomera Matayo 28. Nsomera ku Matayo 28 teddi. Yangu yakoma mangu 28 olunyiri lwa 11. Naye bwe baali bagenda laba abakuumi abamu ne bajja mu kibuga ne babuulira bakabona abakulu byonna ebibaddeyo. Ne bakuŋŋaana wamu n'abakadde ne bateesa wamu ne babaweera amagezi abasirikale effeeza nnyingi ne babagamba nti mugambanga nti abayigirizwa be bajja ekiro ne bamubba ffe nga twebase. Owulira olukwe? Waliwo awulira olukwe? Nti Yesu mu ntana kalibu bakoze eki? Bamubbye. Nedda baali bamubbye? Oguyinja gwali guvuddewo. It was too much earthquake. Nsomera olunyiri lwakubiri olwowulire 28 olunyiri lwakubiri. Laba ne wabaawo ekikankano kinene ku nsi. Kubanga malayika wa Mukama yava mu ggulu n'ajja n'ayiringisa ejjinja okuliggyawo n'alituulako. Wulira bamalayika kyebaaliko olunyiri olwokuna. Era entiisa eyiye n'ekankanya abakuumi bakankana ne baba nga abafudde. Mukama alina abantu bagenda okukankanya bulamu bwo ng'essaawa yeetuuse. Oba baagala oba tebaagala oteekeddwa okuyitawo. Baali bazira omuteeka mu maaso n'atuukako edda nga nkyagenda okukola nga sinnafuna mmotoka. Wasanga ng'omuntu gw'omanyi ku kkubo bw'aba avuga nga tayagala kutwala bwakulengera oli abadde ggondi tayagala kutwala enkuba etonnya ebisooto bingi. Bw'aba agenda okutuuka kaatunulawa nokabona ontabadde gundi ye kale yalitutteko ne kala tunudde era takututte ate onoomuyita yagenze dda. Abasajja banensi okkankane bwe kwajja bayeebakanga abafudde naye ng'amazima enkola ya Katonda n'amaanyi ge bwe gaba gatuuse mu bulamu obwo
no matter what owangula. No matter actually singa buli omwali wona yategeera amaanyi Mukama gateese bulamu bwaffe. A lot of power. A lot of power. Ne Mukama oluusi bw'akola y'akantu kano n'abaako gwalozezaako oli alowooza nti biweddeyo. Aba tannatandika nakuwa by the way. Abagamba bugambe mwana wange bw'onoogonda nja kukuwa ebisinga wano. N'oli bw'akwatayo obutono yeerabira. Bw'afuna omulimu ne gumufuga. Bw'afuna ennyumba ne bimufuga. Bw'afuna ekidduka ne kimufuga. Bw'afuna. You cannot exhaust the power of God and His goodness. You cannot. Buno obuntu buno bwatuwa buba butonotono babiwenda tera kuyita obuswazi. Buno obuntu obutonotono buno. Buno obutandikirwa kunaga mwana wange yo welcome. Lukunagenda okusabira abaana Samuweya. Ne bankolera breakfast ng'eriko embuzi namba. Eyo ne yali breakfast. N'ekyabakuba enkyukwe. Buli we bagenda mu pastoral work serious nnyo. Ekyo kyabatawaanya. Ne bagamba kati lwaki tolidde. Ate jjukira empologoma zaagala okulya Danieli. Not because enjala yali teziruma. Naye lwakuba Danieli yali asiibye. Bwe baamusuula mu mpologoma n'empologoma ne zisiiba. Kati abaana banagendamo mu ssaala eyo n'abaana bagamba tebagenda kukola ki? Nalaba entiisa. Nalaba entiisa. Ne mbagamba nedda bwe tugenda kulya tuzze kusaba tukole ki? Tugende. Nekyekyo they are like dead. They were like dead people. They were like dead men. Naye ng'amazima amatuufu baali bategedde nti bali kuntana bakuumaani Yesu. You see, wataaga okwambazibwa amaanyi ago agatalina kutya eri Katonda wo. Bw'oba okola ekikye ng'okikola n'omutima ogu nga tofuna kwerekeramu buli buwerekeramu. Nze omwana juzi yampeereza sente from Venezuela. Amazima saasigazamu wadde na 10 mu nsawo. I just made an immediate transfer. Ebintu ebimu weetaaga bwetaazi kubikola nga atategeera. Naye ng'amazima okimanyi bulungi eka Katonda bagula mmere. Naye ekyebuuzo kyange kiba kimu kiki kyesiryangako. Jesus yabagamba ebyange mubimpe, the power you will always have. Naye nze ngenda nze nkola ki? Ekizimbe kino akadde katono tugenda kuba nga tukimazeeyo tukikoze renovation. Omwana ajja kujja n'obukadde 3. Omugambe waggulu eri waliyo Little Pillars Foundation, genda oziteeke mu charity ziyambeko abaana abasoma. Ate musumba abadde manyi onookwatako nsabire nnyo ndagule na nnyo. Lojja mugamba genda Mukama akugirewo ebbanja. Kiwe. You either take your faith or leave it there. Nobody knows how many to chagula chi. Nenge kizimba abaana bali wano bakimaliriza. Kati lukyeta akasente zimaliriza ki? The poor you always have. That's why bananga buli omu ali wano Mukama alina omukisa gwakuwadde oba tonnagulaba gwakumugulira nnyumba. Gwakumugulira ki? Nze kankikuddiremu. Buli Mukama gwaleete wano mu kaseera kano nga tukola project eno, Mukama akutisa omulimu munene gwakumukolera ki? Nti n'omwana wo n'omuzzukulu n'owooluganda gw'olireeta oli mugamba wano weewaffe we tusabira. Kubanga ojja kuba okyali awo nawo nga batugaba bannange tusobola kukulaakulanyawo mutuweemu ki? Sente mmeka? Ate because it's a church batuseera kyangu okubasaba obukadde 10. Kyekimu n'abeeyo kati ogenda kwesanga akaalo kano konna nga tukazirizako mulungi. Naye nga Mukama ayagala akozesebwa olwo kasita otandika okukola ebibye nga teweerekeddeemu naye atandika okukola ebibyo. This is the nature of the God we serve. Ayagala kulaba nti gwe omwemalidde nnyo, omwewadde nnyo.
The second meaning of Easter is about the physicals. The first meaning is deep in the spirit. Mukama okuzukiza byonna ebibadde tebirabika. And the unlimited power is beyond the visibles. Eri beyond ebintu ebitalabika. Because it's the spirit. Mukama ng'awangudde amagombe, ng'atusasulidde buli kimu, ng'atufudde baddembe, tuli baddembe okugamba azuukidde nga bwe yagamba. Haleluya. Ng'amaze okuwangula byonna ate nga tutegedde byawangudde, ekigambo ekyo kituukirira. The mighty man of war, Lion of Judah, we bow down to worship you. You are Yahweh. Katobera waddeko okuyimba oluyimba olwongo olutegedde kubanga omanyi yawangula ki? Amagombe. Ne bw'oba ogamba nedda nze embeera ng'ekyali mbi nga tebina then tonnaba kutegeera mazuukira. Kitegeeza amazuukira gategeeza kimu okuggyibwako ekyali kikutuddeko ate n'okituulako ge mazuukira. Nti wabaddewo embeera entwalaganya idi ABCD kati nze akola ki? Agitwalaganya. Babadde bagigganya mu kino kati nze akiyigganya. Babadde bannoonya mu kino kati kyekinnoonya. Mukama akunteereko omuwendo ogwo, akunteereko omuwendo ogwo, nga byobadde onoonya byo bitandika okunoonya. Ebibadde bikukaabya otandika okubikaabya nga biraba ate towangulwa. Mukama akunteereko omuwendo ogwo abooluganda. Mukama akunteereko guba muwendo ekisaiva. Mukama ateekawo ekisa ekyo n'agamba no kino kikuyiganyiza akaseera akamala kati. It is your time. It is your wenjogerera abantu abasinga bagenze edda mabaala, bagenze edda ku beach. Kati singa ogenda ku Seso oba Lido beach oba eyo Ntebe maama wajjudde bwe wati bajaguza ki? Abamu batandise dde okusasula big zone kuyingira. Munda waliyo ki? Mwenge. Waliyo ne bana abambala obuntu buno bwe bayita see-through. Kubanga byebinyume ate nebikola amawulire mwattu. Zino gomesi zammwe zino tezikola mawulire eri. Decent dressing doesn't make news, but indecency makes news. And this is where we are. This is the society we are living in. Omwana juzi yagamba Mukama ne lwaki wanzaza mu mulembe guno nga amakubo gakyali mabi, nga amalwaliro gakyali mabi, ng'ensiri zikyali nnyingi, walirezeeko. Nagamba no, you have to pay the price. Kati bazzukulu bategekere. Omwana yali alamentinga juzi nagane Mukama ne lwaki nzaliddwa mu mulembe guno ngalaba emyaka gigenda terikikyuka. Bw'ogamba tukola oluguudo lwewaffe nga bagamba oyekera gavumenti. This is the government in which you are. This is the situation. Naye bw'oweetaaga kimu, buli abeera mu Yesu abeera wa ddembe. Buli abeera mu Yesu abeera waki? Leka kweraliikirira. Why doubt everything? Why doubt everything? Why demonize everything? Why do you see everything as negative? Gondinze tebanjagala, gondinze bankyawa, gondinze kubaloga. Why do you demonize everything? Why? How sure are you that you are not the demon? Omanyi otya nti si gwe muzimu? Wangi? Why complain on each and everything? Why? Gwe lwaki buli kaseera muno yateekeddwa okubeera omubi? Ye mubbi, gundi ye mwezi, gundi ye mutabiivu, gundi ye mulimba, gundi ye... Gwe, who are you? This is not resurrection. Amazuukira ga Yesu of a true Christian is when you get a mistake, you repent. This is a true Christian. When you all about you are missing a mark closer to Jesus, you say, Mukama, sorry. I'm sorry for this. But this issue of blaming, pointing, shifting fingers. No. Osanganga bikosa gwe. That's why I always tell you, buli omwana onyenga Katonda sekinoomu. Ate ng'otegedde Katonda gw'onoonya. Amazuukira ga Yesu gazuukiza byonna ebyaliko ejjinja mu bulamu obwo. So Mukama atuyambye
ejjinja livudde ku ntaana terivuddeyo ebigoye bisigaddeyo naye yetaliimu. Actually this is surprising. N'omubiri gwa Yesu mu ntaana tegwalimu. It means he beatifically resurrected. Yazuukira okuva mu ntaana bulambalamba nga bwe yali. Okugulu tegwasigalayo, omukono tegwasigalayo, eriiso teryasigalayo, naye ebigoye bye bamusingako byakola ki? Waliwo ekigambo kye bakugamba nti ogenda kuwangula, ekyo olwala kigenda kusigalayo mu ntaana. Waliwo yakola eddogo lye ligenda kusigalayo wa? Ebyo Mukama bye yakuteekako ogenda kuzuukira nabyo. This is the meaning. This is the meaning. Wale bakuteekako ebigoye by'otayagala tebitegenda kubeera part of you. Nekambuuze oli bwakugamba oli muyaye nga tuli muyaye kikujjako ki? Ekyo kyambalo kisigala wa? Mu ntaana. Gwe you know who you are. Waliwo akayimba kagamba kati da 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 da, I live a life of favor. I know I am. Kati ekizibu kiba kimu obutamanya who you are. Bw'oba tomanyi who you are, kyekikuleeta okuyomba ne banno. Bw'oba tomanyi who you are, kyekikuleeta okukola eŋŋambo ne banno. Bw'oba tomanyi who you are, kyekikuleeta okugeya banno. Gundi akozesa emisambwa, gundi alina amalogo, ate gwe otandiseewo kyaki. Gwe tuyagala misambwa? Kati wali tomanyi kyoli. Wali tomanyi kyoli. Whoever knows kyali, bw'alaba ekikontradictinga ne kyali, alaba kirabe. Tekimutwalira nabo. Because si kyali. Ne buli lwagamba gwe, nange tonsanyisa wakino obulokole bukoma leero. Then tewali mulokole. Abaana bamanyi okusinga eŋŋumbi n'agamba obulokole bukoma ddi? Leero. Ate nga amazima obulokole bukoma ku olwo kubanga agwira awo n'agamba kati zaabika ebipiira ne beevuma akawungeezi konna. Awali ekibi, you are a sign of hope. Teekawo ekirungi. Ate Katonda tomunoonya ng'olina ekizibu kyokka. Katonda munoonye ne mu bulungi. Mu bulungi jangu omwebaze bwebaza. So that bw'ofuna ekizibu ojja omulopere. That's why these bracelets muteeseeko essaala etakujjukiza byayita. That's why it says, good morning Holy Spirit, enable me to bear the fruits of your spirit. Ekintu ekyo kikuleetera to surrender to the spirit. You surrender to the spirit and you avoid unrighteousness. Kubanga abantu abajja bakuba okwogera nze ndeka nali mubiize nali kino ogenda kwesanga amaanyi ago nga gamuzizzaayo kubanga abeera agoogerako ne buli bw'otegoogerako gavaawo gokka because you have surrendered to the spirit. So you just need to surrender to the spirit. Buloga Mukama obunafu bwange butwale onyambaza amaanyi go. Mukama nyambaza obutuukirivu bwo. Mukama nyambaza obutuukirivu bwo. Moyo wa Katonda akulembera, moyo wa Katonda akozesa. Ekitegeeza obutakukozesa wabukubye dda. Obutibotagana kubwogerako. Kubanga omugambye akole ki? Akukozesa. Kati ye mwetegefu okukozesa. Kati ye bw'aba akukozesa akimanyi gwakozesa yaliwa. Asooka kumugyamu bunafu bwe n'amwambaza amaanyi ge then n'amukozesa. Bw'obeera mwami ogula buguzi nkoko waka n'oteekaawo tobagamba bannange mufumbe amazzi mugijjeko ebyoya mugijjemu ebyenda mugifumbe. Bw'omwogera abaami bw'ogula buguzi nkoko osanga eri ku mmeeza. Inangalizi boogiwadde bamanya ekyokukola. So bwe ngamba Mukama nsaba nyambaza obutuukirivu bwo indirectly oba omugambye nzijjaamu buli bunafu bwonna na butali butuukirivu bwonna onyambaza amaanyi go. Akuwa kiwedde. That's what we call surrendering to the spirit. Jesus was put to death in the body and was made alive in the spirit. Mulamu mu mwoyo n'ekisinga okunyumira mu ntaana taliimu. Entaana njereere
entaana teriimu kintu kyonna ekya Yesu tekiriimu. Nsaba Mukama Katonda kunkolera obulungi nti takulekeraayo kintu kyonna, akuweeyo akabonero akalaga nti ye Katonda. Amiina. Ye Mukama, ye Mukama, Yesu Kristo yazukira mu bafu, ye Mukama. Mukama nzolwa leero for the double anointing, nzolwa leero kulw'amaanyi ag'emirundi ebiri. Gamba nsaba amazzi gange gano, nsaba amazzi gange gano oganyambalize omusaayi gwo mu mwoyo gwo ebyakuva mu mbiriizi. Bwe bakufumita mu mbiriizi wavaamu omusaayi n'ovaamu n'amazzi. Gamba ndese ecupa yange naye Mukama oginyambaliza amaanyi go. Leero amazuukira go gakutte ku musaayi gwo n'amazzi gano. Gamba nsaba omukisa ogw'emirundi ebiri gutuule ku mazzi gano. Buli kye ngenda okugakozesa kirabe amazuukira. Buli kye ngenda okukwatako kirabe omukono gwo. Buli kye ngenda okwogera kirabe ekitiibwa kyo. Gamba yi Mukama nteeka amazzi gange gano mu mikono gyo. Wali wagamba mu mbiriizi mwavaamu amazzi? Awanisa amata togawanika, n'awanisa ettooto simwagala, naye amazzi genjagala. Mukama yagamba mu Ezekiel 3:10 that he will cause the breath to enter the dry bones. Wansi mu 14 n'agamba and they will live. Mukama amazzi gano gayinza okuba tegabadde na bulamu era tegabadde na bulamu. Ne Mukama, by the power of your word, under the bars of water, I call upon your spirit. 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 Mukama, with the resurrection power, take charge of this water. May the resurrection power take charge of this water. Mukama, nsaba malayika zo zetolola amazzi gano Mukama, leka zetolola oluzzi luno Mukama. Mukama, ndaba luzzi, buli asena n'anywa, buli asena n'atwala. Mukama, leka atwale omusaayi gwo. Mukama, leka atwale omusaayi gwo. Not only water, but your blood. Mukama, Daudi yakozesa ejjinja okuwangula the giant, the champion, the Goliath. Mukama, leka buli omu akozese amazzi gano okuwangula every champion ebadde mu bulamu bwe. Ebinyoomebwa byokozesa okugjawo abo abeeyita ab'amaanyi era abeeyita banaggwano. Buntaana bakuteekako ejjinja, naye malayika yajja ejjinja n'erijjawo n'abasirikale ne beewunya bwe wayise. Mukama, ekinyoomebwa kyokozesa okuswaza abo abeeyita ab'amaanyi.
I call upon the angelic power to rest upon this water. I call upon the resurrection power to rest upon this water. I call upon the restoration and the redemption power to rest upon this water. I call upon the healing and deliverance power to rest upon this water. Elisha, Yagamba Mukama, I ask for the double blessing, a double portion of Elijah's blessing. Era no muwumukisa ogw'emirundi ebiri. Mukama tuze lw'amazuukira naye ate Sande n'esangibwanga y'amazzi. Mukama buli kyonna ekikolerwa ku Sande eno, I call upon the double portion of your anointing. I call upon the double portion of your spirit. Mukama leka buli mwana atandika okufuna ekyomuyiika. Mukama, I call upon the overflow of your people in finances, in jobs, peace, love, forgiveness, patience. I call upon the double blessing of the fruits of the Holy Ghost. Mukama, upon which they are saying, which they are planning and doing. Mukama leko moyo atule ku buli kintu kyonna ekikwatibwa right now to cause deliverance, to cause change and transformation. Mukama, let your power rest upon whichever is in the hands of your children, the daughters of Jerusalem, the sons of Jerusalem. Mukama leka buli maanyi gawangula ku musalaba gawangulirwenga ddala n'amaanyi agakujjayo emagombe gabeera amaanyi ag'omwoyo agatuula ku buli kikwato ekikwatiddwa mu ngalo. Mukama, omu ayinza okugalaba ng'amazzi, ayinza okugalaba ng'eccupa, but I'm seeing a very big ocean covered with blood. Very big ocean covered with your blood. Mukama, buli alina eccupa eyo, I'm setting it apart. I'm setting it apart. I'm setting it apart as a weapon for people's healing and deliverance. Mukama, kukozesa ng'akasaale akagenda okwogeza omulabe ebyama, akagenda okuwangula abalabe bonna ab'enjawulo, abalaba abadde bayita mu bwavu, kulemererwa, abadde bayita mu bukaawu, obutasonyiwa, abadde bayita mu ngeri yonna ya rejection and wickedness. Mukama, I ask for the angelic protection and power to rest upon this anointing water. Mukama, omukisa ogw'emirundi ebiri ngukoowolera ku kintu kino ekiyitibwa amazzi. Mukama, you are a spirit, and for that matter you rest upon the body, which is water. That's why you have given me a very big lake, a very big sea as a water body. Ne Mukama, abaana abaliwo bangi, buli atwala aleme kutwala mazzi naye atwala omusaayi gwo, gusumulule mu nnyumba ye, gusumulule mu mirimu gye, gusumulule mu maka ge, gusumulule mu byenfuna, gusumulule mu ndowooza, gusumulule wonna wagenda okuteeka omusaayi ogwo. Mukama Katonda bakatonda, you gave us your body in form of bread, you gave us your blood in form of wine, but these were physical items to manifest your presence in the body and in reality. Mukama Katonda kusaba okozesa amazzi gano and transform this water into the anointing water. Katonda bakatonda, kola amaanyi okuva vandi okutuuka bugwanjuba, mumambuka masekati ne maserengeta, amaanyi ago gonna gatule ku mazzi gano. Mukama, omwana kyagenda okugasabiramu, kyagenda okwogereramu, kibeere kizuukidde. It is the resurrection power. Leka wabeerewo amaanyi agazuukidde mu bulamu bwe, mu bizinesi, mu mirimu gye. Leka wabeerewo amaanyi agazuukidde mu ndaba y'ebintu. Leka wabeerewo amaanyi agazuukidde mu nkwata ey'ebintu. Leka wabeerewo amaanyi agazuukidde mu ntegeera y'ebintu. Leka wabeerewo amaanyi agazuukidde mu buli kyonna kyatambuliramu ne kyalowooza ne kyakola. Mukama, azuukiza omwoyo w'amagezi, omwoyo w'obugabirizi, omwoyo w'okulaba, omwoyo w'obuwanguzi. Nsaba otuule. Mukama, ajjawo ebirwadde, ajjawo kansa siriimu, ajjawo pressure, ajjawo sukaali, ajjawo korona, ajjawo ebirwadde ebyenjawulo ebireeta emitwe okuluma, aleeta ajjawo emisujja. Mukama, I call upon your power to rest upon this water. Buli kimu kyonna kye banaalagira, Mukama leka kirabe omukono gwo. Sikoola maanyi ga kufa g'abantu,
nagakutta bintu mukama katonda nkowola amaanyi agajjawo demonic operations mukama. I call upon every angelic power in charge of the demonic operation. Tuula ku mazzi gano ate mukole kyendagidde katonda bakatonda. I raise my finger as a sign of the Holy Ghost upon every bottle that is raised before me. Amaanyi agakujja magombe gabeera amaanyi gennyini agazuukiza buli ekyali kyafa. And let this water be the contact point of the resurrection power. Mukama, I call upon the anointing water of the double portion upon this water. Katonda bakatonda, moyo wa katonda tuula ofuge, moyo wa katonda tuula ofuge, moyo wa katonda tuula ofuge. Buli omusaba ebintu bisatu, buli omusaba ebintu bisatu in your heart. In your heart. Saba ebintu bisatu in your heart. Saba ebintu bisatu in your heart. Number 3 in the spirit means resurrection, means revival. Saba ebintu bisatu Mukama asobola okubikozesa okufuula obujulizi. Mukama asobola okubikozesa okufuula akalango. Saba ebintu bisatu. Saba ebintu bisatu byoyagala Mukama atandike nabyo. Please, musigire ekifaananyi kwebyo byoyagala. By the power of this anointing water, I'm signing and commanding the angels to take control of that water. Leka amazzi ago gabeere mazige. Mukama, okubonaabona kwali kungi, bakuyisa mu bingi, bakuvuma, bakujooga, ne tewawanika. Mukama, no matter what, some people may not understand what I'm doing right now, but by your power, they will understand. By your love, they will understand. By your guidance, they will understand. Mukama katonda bakatonda, I'm not doing anything to please any man. Whichever I'm doing is a command from the throne of mercy. Mukama, I'm doing this to please your name because you told me to do so. Mukama katonda bakatonda, though it is your resurrection Sunday, I'm still doing what you commanded me. This is another part. Today is your resurrection day, and it's again the anointing water Sunday. Mukama, I call upon the power of double anointing, the double portion and double blessing to rest upon this water. Mukama, esala y'omwana gy'asabye in triplicate. I confirm that to be true. I confirm that to be answered. I confirm that to be heard. Mukama, nsabira abantu bonna abali mu malwaliro ag'enjawulo ku lunaku olw'olunyini olw'amazuukira. Leka ebitanda byebadde bebaseeko bagolokoke batambule. Mukama, buli abali mu kkomera leka enjegere zeggule. Mukama katonda, amakomera geggule. Bwe yayisawo Simoni Peter ne Sira, Mukama nabo bajje mu linnya erya Yesu. Mukama, buli abali mu kunyigirizibwa okw'enjawulo, abali mu mayumba gaabwe Mukama nga tebalina abasabira, nga tebalina alina kyabagamba, Mukama katonda basindika kigambo tekyaddanga tekikoze. I'm sending the word by the surrounding of the angels, commanding buli abadde mu nnyumba ye ng'alina obukosefu, ng'alina obuvune, ng'alina ekimutawaanya, Mukama kimute ate afuuke wa ddembe. Mukama, abaana bali emitala w'amayanja, and they are always connected to this gospel. Mukama katonda, nasaba babasinkanye omwoyo ogwo babeere ba ddembe, bakule bakulaakulane, ate bakomewo nga bali balamu. Nzigye omwoyo w'ebirwadde, omwoyo w'okulemererwa, omwoyo w'okufa, omwoyo w'okutulugunyizibwa. Mukama mubajjako katonda omwesigwa. Meet their spirits, meet their desires, meet their yearnings. Leka buli omu Mukama ajje w'oli ate ekifaananyi ekyo kirabisibwa mu ye. Mukama, abaana abali mu nnyumba mbasabira omukisa ogw'ensusso era ogutaliiko buyinike. Mukama, kyebaze nakyo okitukuze, kyebasitudde okitukuze. Essaala gye basabye eraba omukono gwo, ategeere the real meaning of your resurrection power mu bulamu bwabwe. Mukama, leka batambulire mu kisa kyo, leka omukono gweyongera okubakolera mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu.